Presidential Initiative on Banana Industrial Development, Enteekateeka eyatandikibwawo omukulembeze w'eggwanga mu mwaka gwa 2025 okulaba engeri y'okwongera omutindo ku matooke okusobola okugafunamu ensimbi ennyingi n'okunyweza akatale kaago eri abalimi ba bulijjo. Mu nteekateeka eno mwalimu okunoonyereza ku matooke okulaba ebintu ebirala ebiyinza okukolebwamu galeme kwonoonebwa. Kampuni eno yatandika n'ekigendererwa eky'okugezesa ebiyinza okukolebwa mu matooke era kati tugakaza ne tukolamu n'obuwunga. Ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi gwa March mu 2019 olukiiko lwa kabineeti lwasalawo enteekateeka eno evembi okugezesa era n'ekyusibwa okufuuka Banana Industrial Research and Development Center. Kampuni eno eriko ebintu bingi byekoze mu matooke omuli obuwunga, obuugi, emigaati n'obumpwankimpwanki nga cookies, biscuits, crisps ne scone. Eno yamazedde okufuna akatale mawanga g'ebweru nga German, America, Bungereza, South Korea n'amalala ng'esuubira okufuna obuwumbi 2.25 mu mwaka gw'ebyensimbi guno songa mu katale ka wano esuubira ensimbi ezisukka akawumbi kalamba. Kyokka erina okusoomoozebwa mu by'emisolo gamba ng'egyo egiggibwa ku bintu byekozesa okusabika ebyo bibafulumya n'ebyuma bye byeyambisa okukola ebintu bino. And then the issue of the freight cost. N'ensonga y'omusolo gw'okutikka ebintu bino ku nnyonyi oguli waggulu ennyo nagwo gukyali muzizi ku munene. Okugeza buli kiro tugisasulira wakati wa $3-4. Abakulu mu kitongole ekiwooza emisolo ki URA basobodde okutuukako maka ga kampuni eno ebushenyi okwongera okutegeera engeri gy'ekolamu emirimu na butya bwe bayinza okuyamba okugiwewula ku misolo. Okukwatagana kitegeeza nti tutegedde bulungi kampuni eno byekola olwo URA neegereko omusolo ogutaginyigiriza. So there's fair levying of taxes to the taxpayer. Ebyavudde mu nsisinkano eno byaleeseewo essuubi nti ensonga aba Banana Industrial Research Development Center ze babadde beemulugunyaako zigenda kukolwako.